tuli mu kiseera wetwetagira ennyo abazira mpozi nga Father Ntambazi bwe yayogedde, kubanga Buganda yeetaaga abantu abamalirivu abasobola okwewaayo okulwanirira ensonga zaffe Ssemasonga ettaano. Mu kaseera akaali akazibu ennyo eri Ssekabaka Muteesa II n'ery'Obuganda, Angelina Nabakooza yalwanirira, yakuuma era yataasa Namulondo. Ffe ab'omulembe Omutebi, buli omu ku ffe akozeewo ki ekirwanirira, ekitaasa era ekikuuma Namulondo. Tusisinkana abantu bangi abagamba nti balumirirwa Obuganda, abamu tubasanga mu buntu, kati nga mmwe mwenna abangi abali wano bensanze wano, abalala tubawulira nga babyogera, abalala babeera ku mitimbagano. Obuganda obwagala ng'oyogera buli ky'omanyi n'ekyotamanyi. Manyo ekwanga lya